omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni olwalera guddewo ekizimbe ku ttendekero ly'ebyemikono li Excel Vocational Institute e Bombo ekyabuddwamu mu mannya ge. Mu kwogera kwe, Pulezidenti Museveni atendereza nnyo omulimu ogukoleddwa Mwanje Shafik naddala okutumbula ebyenjigiriza by'eggwanga. I got some information that all the institution needs that and that. I said, that's no problem. We shall advise Shafiq to add what is not there. And the center and the aid of those skills there are good skills. Museveni ategeeza nti Mwanje kyakulabirako kirungi nnyo eri eggwanga kubanga aliko obulemu kyokka akoze ky'amaanyi okuteeka ettaffaali mu nkulaakulana y'eggwanga. Mwanje is a challenge to all of you because he's blind. He has done so much. I had visited him in Komasindi. Can do all this. How about you who has got all the faculties? Minister Mbezo w'ebyenjigiriza ebyawaggulu Oweekitiibwa John Chrysostom Muyingo ategeeza nti ettendekero lino ligenda kuyambako minisitule y'ebyenjigiriza okutuukiriza ebigendererwa byayo. Okumwebaza mu maaso go olw'okwagala ensi ye olw'okugikolerera n'ateetera mu nkola gyebadde yagala tukole emirimu agitaddewo bannayuganda b'omukitundu muno mbakola ne kasente balina era kasente kajja olwa institution yenu ate abaana baffe bafunye obukugu obunaabasobozesa okukola competitive. Omutandisi w'ettendekero lino Shafik Mwanje yeebaziza Pulezidenti Museveni olw'amaanyi g'atadde mu kutumbula ebyemikono kubanga byakuyamba nnyo abaana b'eggwanga. Tetutendeka bagenda kunoonya mirimu, tutendeka bagenda kutandika mirimu. Tetukyayagala bakonkona gwe gyewange n'okonkona ng'oyagala mulimu. Nze sirina bange nategekera gwe. Akulira ofiisi ya ssentebe w'ekibiina kya NRM ategeezezza omukulembeze w'eggwanga nti ekibbattaka kisusse nnyo mu bitundu by'e Luweero olw'abatamanya ng'amba abasusizza okulitwalako abantu ba bulijjo. Ate nanyumufu yakwate ewawumya kati leero tukusaba ensonga y'ettaka eno eyaba bonified occupants oveeyo taata ogitangaaze mu bulambulukufu kubanga bano banseggwano abagagga lwewagagga waze nnyo batulugunya abantu ab'ebibanja ne babagoba ku ttaka nga babbi. Ekalagala babba ebyalo musambu ne babbako ekyalo kimu ne wasigala mukaaga. Pulezidenti Museveni ayanukudde ku nsonga eno. Use the gun we get you to defend yourself. This problem of Susa where they are chasing people, you write to the RDC a letter. Wewao, kakati ya tebyo nga tubitadde ku mabbali.